Munnamateeka Felix Nteza abadde avunaanibwa wa kampuni ya Interlink Education Services omusango gw'okufuna obukadde 1995 nga kigambibwa nti abaana b'omugenzi George Kamya baguza kampuni ya Interlink Education Services ettaka iriweza kuyika 15 nga lisangibwa Busiro ku bulooka 22 poloti 64. Bano babadde bavunaana ababaguza ettaka okulemwa okutuukiriza ebyali mu ndagaano y'obuguzi n'obutunzi okwali okubawa ekyapa n'okujja abasenze ku ttaka lye babaguza. Omulamuzi w'abadde awa ensala ye ategeezezza nti ensalawo ya kkooti enkulu mu musango gw'engassi ejja kuba emala okusalawo eggoye kwani yatunda n'ani alina okuzza ssente obuguzi bwe buba bwalema. Continuation of the criminal proceedings, the decision by the trial magistrate deciding to stay the proceedings, declining to stay the proceedings, is hereby set aside. Olw'okwe wala okuwa ensala ezikontana mu kkooti enkulu n'eya wansi, omulamuzi Muwata yakirabye nga waliwo obwetaavu okuyimiriza omusango mu kkooti ento ogubadde mu maaso gw'omulamuzi Federis Otawa ogwateekebwayo 2022 kkooti enkulu esobole okumaliriza okuwuliriza n'okuwa ensala yaayo mu musango ogwasooka. Declining to stay the proceedings is hereby set aside. It is only prudent and just that this matter be stayed pending the determination of the civil matter. The application is accordingly allowed. Uganda Road criminal case number 622-22 is hereby stayed. Omulamuzi okuyimiriza omusango guno kiddiridde Munnamateeka Nteza okwekubira enduulu mu kkooti enkulu ng'awakanya emisango egyamugulwako mu kkooti ento mu maaso g'omulamuzi Federis Otawo era ng'eno Nteza gy'asooka okuteeka omusango gwe ng'ayagala omusango guyimirizibwe okutuusa ng'ogwasooka okumugulwako mu kkooti enkulu gumaze okuwulirwa. Abaagula ettaka baagenda ne balizuula nga liriko basikuuta nga tebanaana na kuligula. So nebagula ekintu kye baali bamanyi nti kiriko abantu abalala. So bwe bamala okusasula ssente ezo ne balemu okufuna ettaka ne basalawo bakyukire nze looya. Nozobaoba baala abantu be nali nkolera baali bawejjere bo ne bakiteeka mu bwongo bwabwe nti nze nina okubaddeza ssente zaabwe. Nze ate ngene mmanja eki bakiraya nti bange naye emisango egyo okuva lwe nzigulwako nagigaana. Najiganirawo, I rejected the charges. Era ne nteekamu application mu trial court Buganda Road nga mpakanya omulamuzi bwe yagaana ne neekubira enduulu mu High Court. Munnamateeka Nteza asanyukidde ensala y'omulamuzi n'agamba nti okuva lwe baamuggulako omusango guno azze aguwakanya ng'ayita mu mateeka era alumiriza nti waliwo ekigendererwa eky'okumwonoonera erinnya. Breach of contract terinaamu criminal aspect yonna. Ne benkolera bennyini tewali kibavunaanya kuba kye baali batunda kyaliyo era weekiri. Ate nabo bantu balamu, bantu balangira n'abambejja, so kiba kikyamu okufuula ensonga z'ebyenfuna okuziyingizaamu criminal olw'okuba omanya abantu, omanya abanene eno, oyagala okozesa criminal system okuwebula abantu n'okubamalamu ekitiibwa. So ndi musanyufu. Doreen Nakagiri ne Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, gy'otobadde.